Ono ye video esembye yokumwe mwena abambuuza nti nsobola ntya okusindika sente zange direct ku account yange e Uganda. Tewaliwo banka e Saudi Arabia esobola kukola ekintu ekyo. Onre okukozesa eno STC PAY. Eyo app yesindika kuva ku Saudi kugenda ku account yo e Uganda. Okujoininga STC PAY nachoka nchimanyo nyoro gusemba yo. Oyino kufubanya okulaba nti bosu wo akutute awali ekyuma kino. Ekyo ekyuma ky'olaba awo ky'ekyuma kya Abusha. Abusha machine. Omugaso gwakyo kye kya updatinga esimu yo enamba y'esimu yo okugenda mu system ya STC PAY oba mu system iyo eyayikama. Oyino kubanga oyina yikama namba yo oba oyina yikama yo n'ogenda nayo. Ebyuma bino bibeera ku malls ezisinga oba walone bifebirala ye bosu wo aba amanye ekyuma we kiri kasito mugamba nti ntwalayo. Womalizo kwa updatinge namba, genda ku bank, ya Tahwir Bank, oba Araji Bank, Tahwir Araji chechimu. Genda yo oba government njagala kuguzao account. Gulao account yo, then bakuwe ATM. ATM yo jogendo koze so kubango oteka kwa sente zo. Kubanga okutransferinga sente, okusa ku STC peno, owe ino kubango okoze sa ATM machine. Tewali wongede ndala yonna. Ogenda ku ATM machine, sente zozo musarago, nozi depositinga kweyo kadi, kadeyo ye transferinga sente, ogenda ku STC payo. Womaili zozi tekako, tambula ode waka, otule mu nyumba yo, otechi na buzibu, ononye mu option ziri satu ku STC payo. Kuliko Western Union, oya awomuntu nga agenda kuzijire mu banka, mu Western Union. Waliwo banka account ngo sindika direct ku banka account yo. Kuliko ne mobile wallet. Mobile wallet awo bo sindika ngo zifunira ku mobile money. Echo nebo bango ina kagundi wajange ne namba yo ye Uganda. Simu kade ye Uganda. Ngeru ku mobile money. Echo sobro kuchekolera sente ezo nozisa ku mobile money yo. Gwamanyi boss wata sobra kukiriza kutwala wabweru. Aba warabu musimu zaabwe bayinamu app ya Abusha. Baba kiriza ya soro kosa app yo kubanga ye bosu wo. Ikama namba ye ebe mukirize cho kuchikora. Asoro kujamu namba ye then ye naku update ingiramu ye musisti. Munga togenze tosose kufuru magenda kuchumecho. So gwewe na wadambuza o chikorocha ye yengedi yoka joino chikoramu. Then awobo soro kusindika sente ngo zitade kukade yo. Nuwe sindikira sente kumuntu yena obudde bona boyagala. Wewe na akolere Saudi njagala manye sente zifuka zizonga zimaze okutuuka Uganda. Bobanga tonaba kuva e Uganda kujja kucheyo fubanga nnyo otegeke sente zo olizitereka wa. Nebo gurawo account wanene Saudi Arabia bosi wajiberako n'obuyinza obugikola kyona kyayagala. Ikama yeyo singe funo buzibu oba negwako update nga sente ziri ku account yo tezisobola kuvaako paka nga baje update nze bosu woyo singe funa obuzibu ne wabawe kitukawo nga kyetaaga okugazisaawo ikama yo esente ezo ziba zifudde muve mu bintu byo ku risking.